وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. تميبز الله سبحانه وتعالى أشاتكم ينغت شارب رمو ناتو يسم النكو زائدي nitubiranga twakoze emirimu Allah subhanahu wa ta'ala yatukutira okubiranga tujikola. Tumsaba Allah subhanahu wa ta'ala abirenga kiriza bulikawefe wa mudduwe yakoze emirimu ejo nga ajikola kusimisa Allah subhanahu wa ta'ala. Bakubiriza okuddeeri Allah subhanahu wa ta'ala nga Allah tumutia nga tukole ebyo Allah subhanahu wa ta'ala biyatulagira okubiranga tukola, kubanga ennaku lwezitambula nitumalako idi, nitumalako emyaka egifaanagana ku bwejiti, kiba kitegeeza nti obuwangaazi bwaffe bweyongera okutoolekako. Buli muntu abeere ng'alongoosa akole ebyo ebinaamuzza eri Allah subhanahu wa ta'ala. Nsaba okusaasira n'emirembe biddeeri w'ekitiibwa nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam eyatugira n'eddiini yaffe n'ey'obusiraamu, nga yeddiini yokka omuntu gy'agenda otuuka nayo mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala bw'anaaba agikuumye n'afa nga mukkiriza, agenda kubeera nga yeesiima ku lunaku olwakhira era abeere mu bulamu obw'essanyu ate nga bw'alubeerera. N'olw'ensonga eyo mbakubiriza okubeera abasiraamu abannamaddala, nga Allah kye yatukuutira mu Qur'aani ey'ekitiibwa n'atugamba nti: ya ayuha allazina amanu udkhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaitaani. Allah yatugamba nti abange mmwe abakkiriza abakkiriza Allah subhanahu wa ta'ala ni mwawula ni mukkiriza ow'ekitiibwa nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allah yatugamba nti udkhulu fi silmi kaffa, muyingire mu busiraamu mwenna muberenga mubugweramu. Embeera eriwo tugigumiikirize era ngenda kuyita mu bufunzi obw'ekitalo. Khutuba yaffe ey'olwaleero biidhinillahi ta'ala eriko omutwe ogugamba nti ihdhar min thalathati dumaat, weewala amaziga ago abantu basatu. Ensi eno gye tuwangaliramu Allah subhanahu wa ta'ala yatuteeka mu nsi muno ng'atutaddemu kubeera nga tumusinza, era Allah subhanahu wa ta'ala n'atulagira okubeera abenkanya mu ayati nyingi ne hadisi z'ow'ekitiibwa nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ezitukubiriza okubeera nga tubeera abenkanya mu buli nsonga yonna. Naye obusiraamu butukubiriza okwewala amaziga ag'abantu basatu. Bantu bangi bali mu nsi muno nga bakaaba amaziga, naye ng'ekibakaabya amaziga kwegyo emikono gyaffe gye gikola nga gituusa ku bannaffe okubeera nga babonaabona. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah alina ekigambo kyeyogera kigambo kikulu, yagamba nti inna Allaha yansuru ad-dawla al-kafira wa in ka inna Allah la yansuru ad-dawla al-adira wa in kanat kafira. Yaganti Allah subhanahu wa ta'ala asobola okutaasa ensi n'agitaasa n'agiwa obuwanguzi, ensi eyo newankubadde nga sinsi nsiraamu ebbanga lyemala nga ensi eyo erimu obwenkanya, tekedde okubeera abenkanya. Era Sheikh Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah naagamba nti inna Allaha la yansuru ad-dawla adh-dhalima, Allah tasobola kutaasa nsi erimu buli azaamaanya, wa in kanat mu'mina,
enseyo ne wankuba denga ya bakiriza Allah tajitasa obwenkanya butekeddwa okubeerawo mu bantu bonna mu maka mu bakulembeze senga obwenkanya bubula mu nsi abantu ne bakaaba ne babeeranga tebafunye saavisi zaabwe ze bateekeddwa okubeeranga bazifuna enseyo Allah subhanahu wataala Allah tagitaasa amaziga agasookera ddala weewale nnyo okukaabya al mabulum omuntu ali azaamaanyizibwa obwereere alangibwa obwemage oweekitiibwa nabbi waffe muhammadin sallallahu alaihi wasallam mu hadisi namba eri muslim yagamba nti ittaki da'awata al mabulum weewale nnyo edduwa y'omuntu ali azaamaanyizibwa nga bamukozeeko obuli azaamaanya fa innaha laisa bainaha wa baina allahi hijab wakati w'edduwa eyo ne wakati wa allah tewaliiwo jjigi ligaana kwanukulwa dduwa eyo newankubadde omuntu gw'okozeeko obuli azaamaanya nga si musiraamu naye abantu bangi bakaabya bannaabwe amaziga nga babakozeeko obuli azaamaanya n'olw'ensonga eyo omuntu okutuuka mu maaso ga allah subhanahu wataala nga tolyazaamaanyizza bantu kubakaabya maziga oyinza okuba oli mukulembeze oyinza okuba oli semaka oyinza okuba oli mufti oyinza okuba oli amiru beera mwenkanya eri abantu b'okulembera bameka abakyala betulina nga tubalyazaamaanyizza nga bakaaba maziga ku lulwo bameka abantu be bafuga abakulembeze nga olwaleero abantu bakaaba maziga ku lulwo ebyo bingi ebiri mu nsi bye mulaba obulyazaamaanya allah tasobola kutaasa nsi allah subhanahu wataala mu hadisi lkudus eyita ku weekitiibwa nabbi waffe muhammadin sallallahu alaihi wasallam allah ayogera mu hadisi lkudus yagamba nti inna allah harrama dhulum allah yaziiza obulyazaamaanya allah bwe yali ayogera yagamba nti inni harramtu dhuluma ala nafsi naziiza obulyazaamaanya kunze kennyini nembeera nga obulyazaamaanya nabuziiza wajaaltu bainakum muharrama fala tadalamu nembufuula wakati wammwe obulyazaamaanya nga buli haramu temugeza ne mukola obulyazaamaanya naye olwaleero tunuulira obulyazaamaanya obuli mu bantu mu maka gaffe mu bantu be tukulembera obulyazaamaanya obuyitirivu genda mu bitongole ebya poliisi genda mu bitongole ebiramuzi otunulire obulyazaamaanya abantu we bakaaba amaziga bameka abali eruzira nga gwe omusibisizza naye nga omulanga bwemage naye nga buli zziga lyakaaba kyobula amanyi bagamba nti bw'oggulawo omulyango kw'ebyo ebisatu n'obeera nga olina kyoyingiddeko oba wegguliddewo omulyango gwa jahannama muleke kaabya bannammwe olw'obulyazaamaanya lwe mubakolako ensonga ez'ettaka omuntu ajja neyeesiba ku ttaka n'aliyita lirye nga si lirye bameka abantu abasenguddwa ku ttaka nga lyabwe ne bakaaba amaziga nga tebalina wakudda abo bayitirivu kati allah subhanahu wataala la yansuru ddawulatu ddaalima tasobola kutaasa nsi mulimu bulyazaamaanya wa in kanat mu'mina ensi eyo newankubadde ng'erimu bakkiriza allah tasobola kugitaasa naye tunuulira obulyazaamaanya obuli mu bantu olwaleero ebifaananyi bw'okuba ebifaananyi ebiri mu ggwanga lyaffe lino uganda tunuulira abakyala babeera ku nguudo ng'ataddewo akadeeya nga ne kapito gy'alina ya nnusu kanaana oba emitwalo ebiri kitongole ne kijja ne kifubutula omukyala oyo emisinde oluusi ne kimukwata ne kimuteeka kabangali n'omwana omuto gwaweese paka luzira paka mukomera naye nga n'awaka yaleseeyo abaana kubanoonyeza kyakulya naye ng'oyo gwe bafubutula taweerebbwa na saaviisi zimumala kubeera nga yeeyimirizaawo tomuwadde kapito waasula talina waasula basula ku sitriiti ataddewo akantu mu okujja ekikumi naye ate nako bakamulesezza ne bamuddusa emisinde ne bamuteeka n'ekkabangali paka luziira n'asibiwa emyaka oba emyezi ensi allah agitaasa ati olwaleero abantu buli muntu yenna alimu kukaaba maziga abantu baagala bobi wine abeere ng'ateewa olw'obulyazaamaanya obumukoleddwako naye baganda bange abasiraamu nga mbabuuza ekibuuzo bobi wine muntu akolebbwako obulyazaamaanya ng'era abantu bwe mulaba naye ikhwanuna al muslimuun ate baganda baffe abasiraamu abazze battibwa nga babakuba amasasi mu lwatu
abo bote babakoze ko buli azamanya bulwaki temuvaayo nembalwanirira abasibiddwa eruzira olwaleero religious council ekitongole ekikulira amadiini nga ne chairmani w'akakiiko ako musiraamu bavuddeyo okulaba nga emirembe n'obutakola buli azamanya ku Bob Wine wateekeddwawo okubeerawo obwenkanya naye ate abasiraamu abatiddwa bamasheekha abalungi bannaddiini bameka abasibiddwa abali eruzira naye nga balanga bwemage naye lwaki tetubogeraku besi bantu obuli azamanya kati Allah tasobola kutaasa bantu ng'obuli azamanya bukyali mubitongole bifaanaganaku bwe bityo mulwanirira abantu okubeera nga bafuna obwenkanya naye mwerabidde nti waliyo ne baganda baffe abasiraamu abali mu makomera abasibiddwa abateereddwako emisango emiyitirivu wano be battakaweesa eyali omwogezi wa poliisi basiraamu bameka abaakwatibwa naye nga babalanga bwemage abamu ne babakuba ne babamenya engalo ne bazookya abamu n'obwereere bwabwe ne babubajjako naye teriiyo musiraamu teriiyo bantu bakulembeze oba ba paliamenti abakulira paliamenti abavaayo okwogera ku nsonga eno naye n'abo bantu bateekeddwa okubeera nga obwenkanya bubeerawo mu bantu kati Allah subhanahu wata'ala tasobola kutaasa nsi nga mulimu obuli azamanya kyagala olwaleero mutunuulire nti obuli azamanya bukoleddwa ku Bob Wine yekka bantu bangi bakaaba amaziga nga bakoleddwako obuli azamanya be basengula ku mataka bameka abakyala abakadde abaana abato abasajja abawangaalidde ku ttaka ne bajja ne babasendawo ne babatwala naye amaziga g'abantu ago ogenda gaddawa ku lunaku lwa kiyama abakaaba naye nga bakaaba ggwe nga ggwe ofuuse ensonga baganda bange abasiraamu obwenkanya buteekeddwa okubeera mu nsi nga Allah subhanahu wata'ala bwe yatugamba mu Qur'an ti inna allaha ya'murukum bil adil wal ihsan Allah abalagidde okubeera n'obwenkanya n'okulongoosa eri abantu mulongoose nnyo eri abantu bangi abasibwa nga tebalina misango naye nga ggwe omusibisiza oluusi lwa ttaka naye ng'okimanyi na bulungi nti ettaka ly'osibirako omuganda wo oba ly'osibirako omuntu oyo si liryo era nga ye yali ku mazima n'asibwa n'awangaalira mu kkomera n'abeera mu mbeera efaanaganako bwetyo naye nga ggwe ofuuse ensonga abooluganda twegendereze era tutye nnyo okusaba edduwa y'omuntu ng'akoleddwako buli azamanya mu mbeera ey'enjawulo bameka abatwala abaana b'abantu najja mu maka g'omuntu n'asabamu omwana n'amukolako buli azamanya ebyo bingi ebiri mu maka ebiri mu nsi mbiraba obwenkanya obubuzeewo buli kiseera ensi ebeera ku bunkenke lwakubulawo bwenkanya naye baganda bange abasiraamu tunaaba tetuzuukuse abantu abali wano balooya abali wano bakanso abali wano abakungu aba gavumenti oba abapoliisi obwenkanya ku baganda baffe abasiraamu nabwo bwetaagisa bangi bali luzira bangi baasibwa ne bakwatibwa ne basibibwa obwemage bangi abaabonyeza abonyezebwa ne bababonyaabonya ennalufeenya ne babookya ebidomola ne babakuba amagulu gonna ne gabeera nga amaviivi gaavaamu naye abasiraamu teri yavaayo naye olwaleero buli musiraamu yenna agamba kuta Bob Wine agamba kuta Bob Wine bateekeddwa omutya wateekeddwa okubeerawo obwenkanya naye mwerabidde nti ne bali baganda baffe bateekeddwa okubeera nga bakolebwako obwenkanya naye nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yatuziyiza obuli azamanya abakulembeze muteekeddwa kubeera benkanya eri abantu be mukulembera Allah yaba asazeewo okubeera nga abawa abantu abo okubeera nga mubafuga Allah ayogera mu Qur'an ey'ekitiibwa mu suratu Ibrahim aya ezisemberayo ddala ng'ogimalako Allah yagamba nti wala tahsabanna alladhina tebagezane balowooza abo abali azamanya abakola obuli azamanya anna allaha ghafiran amma ya'malu adh-dhalimun wala tahsabanna alladhina dhalamu tebagezane balowooza abo abaali azamanya nti anna allaha ghafiran amma ya'maluna adh-dhalimun nti allah asuddeyo gwa naggamba ku ebyo ebikolebwa abakulembeze nga bali azamanya abantu allah yagamba nti innama yuakhiruhum liyaumin taskhasu fihi labsar allah abalindiriza olunaku lwegagenda okulalambala amaaso gaabwe gadde mu biwanga nga badde eri allah subhanahu wataala mubeere benkanya eri abantu obusiraamu bwe bunaabula mu nsi abantu babeera nga tebalina mitima misaasize eri abantu be bakulembera
abamu baagala kwenywereza mu bukulembeze naye nga obuli azamanya buyitirivu bwe tunaabeera abasiraamu Allah subhanahu wataala ajja kutaasa ensi eno lumu nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kambo ekyokulabirako okumanya abantu bakola obuli azamanya abantu ne bakaaba amaziga waliwo abantu abasula nga tebeebase nga bakaaba ggwe wamukolako obuli azamanya wamunyagako ettaka wakyusa ekyapa wakola obuli azamanya mu maka ge wemukolako obuli azamanya mu mbeera yonna oluusi abamu basajja bakadde n'asengulwa ku ttaka n'abonaabona obulamu bwe naye ng'akaaba omuntu ogwo mbawadde ekyokulabirako abantu be baddusa wano aba KCCA mukyala aweesa akaana ku mugongo n'afubutubwa emisinde ne bamuteeka kabangali oyo ne bamutwala ne bamusiba naye gwa mutwala okumusiba wali omuteereddewo kapito wali omuteereddewo amakubo mwajja ekyokulya mutunulire obuli azamaanya obuli mu nsi mutunulire amalwaliro waliyo eddagala mutunulire enguudo eziteekeddwa okubeera nga abantu saaviisi bazifuna omusolo abantu gwe bawa gukole bateekeddwa okubeera nga babikola kyovola abantu babuuza n'ebibuuzo nzikirizibwa okubba amasannyalaze kubanga balaba n'omusolo gwe bawa nzikirizibwa okubba amazzi balaba omusolo gwe bawa tekugasa bo bonna buli azamaanya bameka abali azamaanyizibwa ku ttaka naye lumu nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yawulira abasajja babiri yakhtasumaani nga bayomba bali mu kukaayanira ttaka nabbi sallallahu alaihi wasallama n'abayita bwe tunaaba tetunnaba kubeera basiraamu nga tukaabya bannaffe amaziga ensi eno tejja kubeera mu mirembe naye nabbi bwe yawulira abasajja babiri nga bakaayanira ettaka n'abayita n'abaga nti innama ana basharun nze ndi muntu nga mmwe ŋŋenda kulamula wakati wammwe ala nahawi ma asma okusinziira ekyo kye nnaawulira ekiva mu mmwe naye omu mu mmwe ayinza okuba ng'ayogera nnyo amanyi bulungi okwoza naye gwe nnaakwatira hakki etali yiye ne ngimuwa olw'okuwozako olw'ebigambo bye nti asinza okuwoza ng'alaga nti hakki yiye faliyalam akimanye innama aqta'u lahu qita'at min jahannam au min annar akimanye nti mukutulira kitundutundu mu bitundutundu eby'omuliro omusajja bwe yawulira ekigambo ekyo nabbi sallallahu alaihi wasallama kyasembezezzaayo n'amugamba nti bwe nnaakuwa hakka etali yiyo olw'okuba oyogera nnyo omanye okuwoza olw'okuba olina amaanyi kimanye nti ŋŋenda kukutulira kitundu kya muliro kyava amugamba nti ya rasulallah owange ggwe omubaka wa allah fahiya lahu ettaka eryo lirye ettaka eryo lirye yawulira hadisi bameka abawulira ekyo ne banyumiza omusajja wano baali bakaayanira ettaka ne bamusomera hadisi eyo yennyini ne bamusomera ne hadisi endala n'agamba ne bamugamba nti omuntu yenna okukwata oluta mu ttaka lya muganda we omusiraamu n'amulyazaamaanya oba n'akyusa akalowalowa allah agenda kumutikka ettaka lya nsi musanvu n'agamba nti alintike ali ntike nja kulisobola naye ng'olisobolera wa wala tahsabanna allaha ghafilan amma yamalu dhalimun abanga abali azamaanya temusuubira nti allah mugayaavu ebikolebwa mu nsi abiraba allah innama yuakhiruhum liyaumin taskhasu fihi labsar allah abalindiriza olunaku amaaso gammule gagenda okulalambala agazze gyali allah subhanahu wataala mubeere benkanya basiraamu mubeere benkanya abakulembeze osanga abantu okumanya obuli azamaanya buli mu nsi ogenda ku bitongole ebya poliisi n'osanga abantu abali ku miryango gya poliisi nga ba bulooka aze kkuteerayo kabega naye nga n'akabega kateekayo ensonga tezimanyi wabula kkutuusa eri mukulu asobole okukuyisaawo o bonna buli azamaanya baganda bange abasiraamu abantu bangi saagala mulowooze nti buli ali mu kkomera buli muntu gwe baasiba nti yakola buli azamaanya abamu baabasibira nga babalanga bwemage si buli muntu asibiddwa eruzira nti alina omusango ffe tubasibisiza abantu abali ku nsi tetubakolako buli azamaanya naye maziga g'abantu bameka abakaaba nga omukozeeko buli azamaanya aqulu qawli hatha wastaghfirullah li walakum ولجميع المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو البر وهو التواب الكريم الحمد لله ولا عاقبة للمتقين
ولا عدوان إلا على الظالمين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا بغانا بانغا بسلام خطبا يانغا نجد جيسا لكو كبانغا يكوما كم مكابل مزكتي أبالي يبويلو تبانا كباولي را نهي روسي روينتك كينشا مزيتي روكو بيرا وزفانا غانا كبوزتي نهي ينو يدي يابا سلام مويكي yali bedde twali bwange tegekebwa mu mbeera zonna muntu n'amanya nti amasannyalaze gaafuddeko we outweridda watunaakola kiki ekisobola okuyambako abantu okubeera nga bawulira ebigambo bino naye olw'obufunda bw'obudde n'okuba nti bentegeeza mumwe kakansale ku bigambo byange khutuba yange egamba bweti weewala amaziga g'abantu ba bika bisatu ezziga erisookera ddala lyezziga ly'omuntu alyazaamaanyizibbwa ezziga eryokubiri dumaatu lyatim ezziga ly'omwana mulekwa weewale nnyo okulaba nga amakaago mulimu mulekwa naye ng'akaaba weewale nnyo okulaba nga ennyumba yo mulimu omwana mulekwa mu famire yammwe naye ng'akaaba ensonga eziyinza okumukaabya nnyingi ayinza okuba ekimukaabya taata we yafa n'aleka sente nga gwoze eyagaliramu Allah kyayogera mu Qur'ani ekitiibwa Allah yagamba nti inna alladhina yaakuluna amwala liyataama dhuluma abantu abali emmaali y'abamulekwa mu buli azaamaanya innama yaakuluna fi butunihim naara kyemulya mu mbuto zammwe mutaddemu mu muliro abantu abali emmaali y'abamulekwa oyinza okuba ekikaabya mulekwa ali mu famire y'omulekwa akaaba amaziga wakweyagalira mu maali ya kitaawe yafa mwana muto sene n'ozimambira n'ozeeyagaliramu Allah yagamba nti wala taakulu amwaalahum ila amwaalikum temugeza ne mulikwata emmaali y'abamulekwa ne mugirira mu sente zammwe abamanyi bannyonnyola ne bagamba nti inna sharral bayt min buyuti almuslimin ennyumba esinga okuba embi mu mayumba g'abasiraamu mwe muli mulekwa naye ng'akaaba amaziga ffe twalabako abantu bangi nga bafiiriddwa bakitaabwe omwana n'asituka mwana muto asoma P4 bamufunidde basale mu ssomero n'agenda eri muganda wa kitaawe naye ng'oli yali muganda we mukulu we maama y'omu taata y'omu n'amugamba nti taata nafunye basale bagenda kumpeerera nafunye omukisa ogw'okusoma naye nsaba ongulireyo mufaliso n'amukwata n'amutwala ku malaalo ga kitaawe n'amugaa kitaawe twamuziika wano fa inna lillahi wa inna ilaihi raajiun inna allaha malaikatu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid wa barik allahumma ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidun majid warida allahumma an arbatil khulafa al mahdiyyin hum abu bakri wa umar wa uthman wa ali wa an jami'i sahaba ridwanullahi alayhim ajma'in allahumma izz al islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بسم الله الرحمن الرحيم ولا عصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وقوموا إلى صلاتكم قد قوموا إلى صلاتكم قد قوموا إلى صلاتكم